Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Luganda Mukama yebazibwe. Science obalaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Omanyani dobozi yenze omumbejja wa Yesu NKSM. Muwasize mutya era muwasibye mutya buli amu nakadde jali. Kansubire tufenna Mukama atukomye bulungi weewaawo mumbaniriza mu Bible reading yaffe Mukama abampeera omukisa buli aneegattako mwebale kubeera wamu nange Mukama banjagalire era abankolera obulungi sirwamanyi sirwa buyinza naye lwekisangulumiza Mukama. Yes, onakolerera mbaniriza mu Bible reading yaffe nsaba tusome ku kitabo kya Mukama tugende maaso paka Mwoyo Mutukuvu anabatulungamiza abampeera omukisa Mukama nga tugenda maaso. Kati ko olwo omwoyo wa Mukama tata tukwaniriza dadi wange gw'omusumba omulungi. Leka tutegeere ekyo ky'oyagala tumanye. Leka tumanye obuziba bwo. Leka tukunanye ebikolwa byo. Ofuge mu magezi gaffe. Ofuge mu bye tuyize. Otusomese okuva ku lubereberye paka ku nkomerero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era buli kye tusoma tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tugaana egy'emyoyo emibi egibbe bye tuyize mu linnya lya Yesu Kristo tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu era n'ekigambo kyaffe eky'olwaleero tukiwonga n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Leka omwoyo wa Mukama okulembere mu buli kye tukola. Leka okulembere mu kigambo kyaffe. Leka okulembere mu Bayibuli eno. Leka tutegeere ebyo bajjajjaffe bye baakolanga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebala omwoyo wa Mukama, weebala omusumba omwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu taata tusaba okulembere mu magenda gaffe n'amada gaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Essula 13. Wanaabangawo wakati mu ggwe nnabbi oba omuloosi w'ebirooto n'akuwa akabonero oba ekyamagero. Akabonero ako oba ekyamagero ekyo ne kituukirira kye yakugambako ng'ayogera nti, tugobererenga bakatonda abalala b'otamanyanga era tubaweerezenga. Towuliranga bigambo bya nnabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto oyo, kubanga Mukama Katonda wammwe ng'abakema okumanya nga mwagala Mukama Katonda wammwe n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna. Munaatambulanga okugoberera Mukama Katonda wammwe ne mwekuumanga ebiragiro bye ne muwuliranga eddoboozi lye era munaamuweerezanga ne mwegattanga naye. Era nnabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto anattibwanga kubanga ayogedde eby'okujeemera Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri n'akununula mu nnyumba y'obuddu okukusendasenda okukyama okuva mu kkubo Mukama Katonda wo lye yakulagira okutambulirangamu. Bw'otyo bw'onojjangamu obubi wakati mu ggwe. Muganda wo, mutabani wa nnyoko oba mutabani wo oba muwala wo oba omukazi ow'omu kifuba kyo oba mukwano gwo aliŋŋanga obulamu bwo ggwe bw'akusendasendanga ekyama ng'ayogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala b'otamanyanga ggwe newaakubadde bajjajjaabo ku bakatonda ab'amawanga ababeetoolodde abali okumpi naawe oba abakuli ewala okuva ku nkomerero y'ensi okutuuka ku nkomerero y'ensi. Tomukkirizanga so tomuwuliranga, so n'eriiso lyo terimusaasiranga, so tosonyiwanga, so tomukwekanga, naye tolemanga kumutta. Omukono gwo gwe gunaasookanga okuba ku ye okumutta, omukono gw'abantu bonna ne gulyoka gumubaako. Era onoomukubanga amayinja afe, kubanga agezezzaako okusendasenda okuva ku Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri mu nnyumba y'obuddu. Ne Isirayiri yenna anaawuliranga ne batya ne batakola nate bubi obwenkana awo wakati mu ggwe. Onoowuliranga nga boogera ku kimu ku bibuga byo Mukama Katonda wo by'akuwa okutuula omwo nga bagamba nti, waliwo abantu abataliiko kye bagasa abavudde wakati mu ggwe era abasenzesenze abatuula mu kibuga kyabwe nga boogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala be mutamanyanga. Onookeberanga n'onoonya n'obuuliriza era laba obanga kya mazima ekigambo ne kitegeerekeka ng'ekyomuzizo ekyenkana awo kikolerwa wakati mu ggwe. Tolemanga kutta abatuula mu kibuga omwo n'obwogi bw'ekitala ng'okizikiririza ddala ne byonna ebikirimu
n'ebisibo byakyo n'obwogi bw'ekitala. Era onookuŋŋaanyanga omunyago gwakyo gwonna wakati mu luguudo lwakyo, n'oyokya ekibuga omuliro n'omunyago gwonna, buli kantu konna eri Mukama Katonda wo, era kinaabanga kifunvu ennaku zonna, tekirizimbibwa nate. So tewabanga ku kintu ekyakolimirwa ekineegattanga n'omukono gwo. Mukama akyuke okuleka obusungu bwe obukambwe, akulage ekisa, akusaasire era akwaze nga bwe yalayirira bajjajjaabo. Bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okwekuumanga ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero, okukolanga ekiri mu maaso ga Mukama Katonda wo ekirungi. Essula y'e14. Mwe muli baana ba Mukama Katonda wammwe, temwesalanga so temumwanga kiwalaata kyonna wakati w'amaaso gammwe olw'abafu, kubanga oli ggwanga tukuvu eri Mukama Katonda wo, era Mukama yakulonda okuba eggwanga ery'envuma gy'ali, okusinga amawanga gonna agali ku maaso g'ensi. Tolyanga kintu kyonna kya muzizo. Zino z'ensolo ze munaalyanga: ente, endiga n'embuzi, enjaza n'empeewo n'ennangaazi, n'embulabuzi n'entamu, n'enteŋŋo, n'endiga ey'omu nsiko, na buli nsolo eyawulamu ekinuulo, era erina ekinuulo ekyaseemu, ezza obwenkulumo mu nsolo eyo gye munaalyanga. Naye zino ze mutalyangako ku ezo ezizza obwenkulumo, oba ku ezo ezirina ekinuulo ekyaseemu: eŋŋamira n'akamyu n'omusu, kubanga bizza obwenkulumo naye tebyawulamu kinuulo, ebyo si birongoofu gye muli. N'embizzi, kubanga eyawulamu ekinuulo naye tezza bwenkulumo, eyo si nnongoofu gye muli. Ennyama yaabyo temugiryangako, n'emirambo gyabyo temugikomangako. Bino bye munaalyanga ku byonna ebiba mu mazzi, buli ekirina amaggwa n'amagamba munaakiryanga, na buli ekitalina maggwa n'amagamba temukiryanga, si kirongoofu gye muli. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako, naye zino ze mutalyangako: ennunda, n'empungu, ne makwanzi, n'ewonzi, n'eddiira wamu, ne kamunye n'engeri ye, na buli nnamuŋŋoona n'engeri ye, n'emmaaya, n'olubugabuga, n'olusove, n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwuugulu, n'ekkufukufu, n'ekiwuugulu eky'amatu, ne kimbaala, n'ensega, n'enkobyokobyo, ne kasiida, ne sekanyolya n'engeri ye, ne kookootezi, n'ekinyira. Ne byonna ebyewalula ebirina ebiwawaatiro si birongoofu gye muli, tebiriibwanga. Ennyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako. Temulyanga ku kintu kyonna ekifa kyokka. Oyinza okukiwa munnaggwanga ali munda w'enzigi zo akirye, oba oyinza okukiguza munnaggwanga, kubanga gw'oli ggwanga tukuvu eri Mukama Katonda wo. Tofumbiranga mwana gwa mbuzi mu mata ga nnyina waagwo. Tolemanga kusoloza kitundu kya 10 ku bibala byonna eby'ensigo ze ebinaavanga mu nnimiro buli mwaka. Era onooliranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'alyeroboza, okutuuza omwo erinnya lye ekitundu eky'ekkumi eky'eŋŋano yo, n'eky'envinnyo yo, n'eky'amafuta go, n'ebibereberye by'ente zo n'eby'embuzi zo, oyige okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga olugendo lunaakuyinganga okuba olunene, n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo, kubanga ekifo kiyinza okukuba ewala, Mukama Katonda wo kyalyeroboza okuteeka omwo erinnya lye, Mukama Katonda wo bw'alikuwa omukisa, onookiwanyisangamu effeeza, n'osiba effeeza mu mukono gwo n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo kyalyeroboza. Kale effeeza onoogigulangamu ekintu kyonna emmeeme yo kyeyagala: ente, oba ndiga, oba nvinnyo, oba ekitamiiza, oba ekintu kyonna emmeeme yo kyeneekusabanga. Era onooliranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wo, era onoosanyukanga ggwe n'ab'omu nnyumba yo. N'omuleevi ali munda w'enzigi zo tomwabuliranga, kubanga talina mugabo newaakubadde obusika awamu naawe. Buli myaka 3 bwe giggwangako,
onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi eky'ebibala byo mu mwaka ogwo n'okiteekanga munda w'enzigi zo. N'Omuleevi kubanga talina mugabo newaakubadde obusika awamu naawe, ne munnaggwanga ne mulekkwa ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo banajjanga ne balya ne bakkuta. Mukama Katonda w'alyoka akuwa omukisa mu mulimo gwonna ogw'omukono gwo gw'okola. Essula 15. Buli myaka 7 bwe giggwangako onoosumululanga. Era eno y'engeri y'okusumulula okwo. Buli abanja anaasumululanga ekyo kye yawola muliraanwa we. Takibanjanga muliraanwa we era muganda we, kubanga okusumula kwa Mukama nga kulangiddwa. Munnaggwanga oyinza okukimubanja, naye ekintu kyonna ku bibyo ekirina muganda wo omukono gwo gunaakisumululanga. Naye tewabenga baavu gy'oli, kubanga Mukama ataalemenga kukuwa mukisa mu nsi Mukama Katonda ojja kuwa okuba obusika okugirya. Kyokka bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwatanga okukolanga ekiragiro kino kyonna kye nkulagira leero, kubanga Mukama Katonda wo anaakuwanga omukisa nga bwe yakusuubiza, era onoowolanga amawanga mangi naye teweewolenga, era onoofuganga amawanga mangi naye tebaakufugenga ggwe. Abanga gy'oli omwavu omu ku baganda bo munda w'oluggi lwonna ku nzigi zo mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, tokakanyazanga mutima gwo, so tofunyanga ngalo zo eri muganda wo omwavu. Naye tolemanga kwanjuluza ngalo zo gy'ali, so tolemanga kumuwola ebinaamumalanga olw'okwetaaga kwe mu ekyo ky'abuliddwa. Weekuumenga waleme okubaawo mu mutima gw'ekirowoozo ekikodo, ng'oyogera nti omwaka ogw'omusanvu, omwaka ogusumulirwamu, gunaatera okutuuka. Eriiso lyo ne liba bbi eri muganda wo omwavu, n'otomuwa kintu, n'akoowoola Mukama ng'akuwawaabira, ne kiba kibi gy'oli. Tolemanga kumuwa, so n'omutima gwo tegunakuwalanga bw'omuwa, kubanga olw'ekigambo ekyo Mukama Katonda wo kyanaavanga akuwa omukisa mu mulimo gwo gwonna ne mu byonna by'onossangako omukono gwo. Kubanga abaavu tebaliggwaawo mu nsi ennaku zonna. Kyenva nkulagira nga njogera nti tolemanga kwanjuluza ngalo zo eri muganda wo, eri ababo abeetaaga, era eri abaavu bo mu nsi yo. Bakuguzanga muganda wo omusajja Omwebbulaniya oba mukazi Omwebbulaniya, n'amala emyaka 6 ng'akuweereza, mu mwaka ogw'omusanvu n'olyoka omuteeranga ddala okukuvaako. Era bw'onoomuteeranga ddala okukuvaako, tomutanga nga talina kintu. Onoomulabiranga ebingi ku mbuzi zo ne ku gguuliro lyo ne ku ssogolero lyo, nga Mukama Katonda wo bwe yakuwa omukisa, bw'onoomuwanga bw'otyo. Era onojjukiranga nga wali muddu mu nsi y'e Misiri, Mukama Katonda wo n'akununula. Kyenva nkulagira ekigambo ekyo leero. Awo olunaatuukanga bw'anaakugambanga nti sijja kufuluma kukuleka, kubanga akwagala ggwe n'ab'omu nnyumba yo, kubanga alaba ebirungi ewuwo, n'olyoka oddiranga olukato n'oluyisa mu kutu kwe n'okwasa n'oluggi, naye anaabeeranga mudduwo ennaku zonna. Era n'omuzaanawo bw'onoomukolanga bw'otyo. Tolowoozanga nga kizibu bw'onoomuteeranga ddala okukuvaako, kubanga yakuweerereza emyaka 6 okusinga emirundi 2 oyo aweerereza empeera. Era Mukama Katonda w'anaakuwanga omukisa mu byonna by'okola. Ebibereberye byonna ebisajja, ente zo n'embuzi zo bye zinaazaalanga onootukuzanga eri Mukama Katonda wo. Tokozanga mulimo gwonna kibereberye kya nte eyo, so tosalanga byoya bya kibereberye kya mbuzi zo. Onookiriiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo buli mwaka mu kifo Mukama ky'alyeroboza, ggwe n'ab'omu nnyumba yo. Era bwe kinaabangako obulema bwonna, bwe kinaawenyeranga oba bwe kinaabanga ekizibe ky'amaaso, obulema bwonna obutali bulungi, tokiwangayo eri Mukama Katonda wo. Onookiriiranga munda w'enzigi zo. Abatali balongoofu n'abalongoofu banaakiryanga okwenkanankana, ng'empeewo era ng'enjaza. Kyokka tolyanga musaayi gwakyo, onoogufukanga ku ttaka ng'amazzi. Yesu tuli mu maaso go,
Yes, hallelujah, hallelujah. Mbakurisayo nnyo mu Bible reading yaffe. Mukama abampeera omukisa ompya yakatega takonsa na buwembeefu. Liking, commenting, then oluvannyuma subscribing mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, gwe ali eyo gy'oli nga webadde weebuuza tukoze tutya. Yes, to liking, to commenting, to sharing, oluvannyuma tu subscribing. Mukama ajja kunkolera obulungi. Mpagala nnyo ne Mukama yasinga okutwagala. Shalom, shalom, shalom. Ndawe ebiwonvu kankuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge mu